ku nsonga z'oweekitiibwa Mathiasi Mpuuga Nsamba ne bakamishonazi ba paalamenti abasatu aba paalamenti. Mukimanyi bulungi nnyo nti kampeyini ebadde etambula ngenda mu maaso egamba nti babeeko bagobebwe, era nga nesinsha motion ereetebwa mu paalamenti omubaka Ssekikubo n'omubaka bako okuva e Masaka eyo, ndabako omubaka Ssewungu, ndabako omubaka Katabaazi, ababaka badde bawerako okuva mu Ebuddu eyo, bagamba nti Mpuuga agende kubanga baafuna ssente amala mwetana mubbi era ssebo nnaku musana ekibiina kyammwe kyatuka n'okugoba Oweekitiibwa Mpuuga ne kimusa spending kuba kubwa vice president oba deputy president wa NUP mu Buganda, awaga nti wabba ssente genda nga bamuyita mubbi. Naye ku nnaku twalabye ensala ya kooti yaweereddwa, nga kooti egamba nti nedda mpaka paalamenti bana abakamishona ssente bazifuna mu butuufu. Era njambasomyemu katono nnyo mu samale y'ennamula eno kooti gyawadde omusango guno. Mu kkooti gwatwalibwayo omwami gwayita Daniel Bwete yagutwalayo, era yali awaabira Parliamentary Commission. Ensonga yali agamba nti challenging a challenge to the service award payment to the leader of opposition Hon. Mathiasi Mpuuga and three other commissioners. Yali onawakanya nti bano ssente bano akasimo ke baweebwa abakomishonazi ba paalamenti oba leader of opposition Mathiasi Mpuuga ne bakomishonazi ba paalamenti kali kamenya mateeka. Kakati kooti bwe yawadde ew'ensala yaayo yagobye ensaba y'omuno muwaabi, yagambye nti byoga tebiri mu nsa. Court declared the service award payment yali legal, yali eri mateeka and valid. Era kkooti n'ekizuula nti paalamenti bweyali eyisa ssente zino oba commission ya paalamenti teyalina mukyekubya yonna yonna yonna. Yagambye nti declare the service award payment legal and valid, found no conflict of interest. Era kkooti yagambye nti ssente zino ezaliwa ba commissioners zaali mu budget, ate budget eziwa paalamenti yonna abaka onaba paalamenti baagiyisa. Era n'akkooti ng'akawaayiro anamu bbiri Administration of the Parliament Act and the Public Finance Management Act as a guided tool for the Parliamentary Commission noted that the Minister of Finance had the opportunity to scrutinize the payment. Then nagamba nti byonna ebibadde bisabiddwa omuwaabi tubigobye kubanga asenzo bazifuna mu butuufu. Akati kkooti neragira nti byonna ebyasalibwawo Parliamentary Commission okuwa bannaffe ssente zigende mu maaso. Era kkooti the payment was approved. Kkooti yagambye nti payment eno yakasibwa paalamenti yonna yonna ne budget committee. Bye bimu ebyavudde mu kkooti. Then conclusion, the court ruling confirms the legality and validity of the service award payment to the leader of opposition then and three other commissioners. The applicant's claim of conflict of interest and illegality were dismissed and the court found that the payment was properly approved and budgeted for. Naku musana seya wa nyendo mukungwe ombaka wo abadde ku kana ayo chani magwa yeah. Abadde ku magwa avumiddwe buzo bina nyo mbaka wano mu parliament na mchaza bamwita Patrick Nsamba Oshabe ne mukamba nyali amuna mwenga muliono nyenyo tuliononye tutya ne mukamba singa kizuwa nte yabba muli disasantele mononye nti atwale mu koti sebo mwenga abalonzi ba Mathiasi Mpuuga Nsamba mulega na gakoti gabayisiza gatya era kyenzo kugya ku nsala yo mulamuzi ya sibo webale nyo okuleta ensonga eyo kubanga nkulu tumaze emyezi kyenkana munana nga ensonga eyo yeri ku mimwa gy'abantu ate kiri nakyogeddeko ne wali nga tonnaba kukola kintu kyonna fuba okukola ekintu ekitamenya kukakkanya na kutyoboola munno kubanga obukosefu obwo bw'omuleetako buyinza okumutuusa ewala abamu bafiirwa n'obulamu gambo depression kagamba omuntu yeevaamu yeevaako ye naawulira nga yennyise okwennyika kati omuntu nga Oweekitiibwa Mathiasi Mpuuga atambudde nnyo mu bwegendereza mu buweereza bwe n'ebirala bingi abadde abyeresa era yayogeddeko ebirala nti nze naweereza nkabaka wange nga balamule mu bivulu mukola kisaafuna nnyo obulamu bwabinyumu okuggyako okwenyigira mu ebyo ebyobukulembeze ebiyamba abalala nga mpita mu bukulembeze n'ab'ebivulu balina bye bayamba ndoza mukubawa essanyu naye ate ye nga ali mu bukulembeze so omuntu omwegendereza
akumi erinnya lye, akumi ekifaananyi kye, ng'alina n'olugendo lw'atambula ne gy'alaga. Bw'otuuka wakati awo n'omusnyika mu kitaba, osuubira agenda kufaanana atya mu bulamu bwe. Enkovu z'omutaddeko ziyinza obutawona, ziyinza obutamuvaako. Ye anabatunulira atya enkya? Naye nandibadde nga abamukoze ebikolwa ebyo webali bafaana bwe batyo, bangi bakyekangabiriza ng'olugunji olw'ettulu olugamba nti mba n'abiri naawe naali kututte nnyina enkoko. Kakati abafaana bwe batyo tubaleke, naye twebaza amazima galwawo, naye bwe gatuuka gasaanyaawo obulimba. Era nze nebaza nnyo kubanga nze ndi ku lusegere nnyo olw'akitiibwa Mathias Mpuuga, era ye muntu gwe ngoberera ennyo, era nange ne mwegombako bingi era bye mmuyigiddeko bingi. Era nange mpise mu bulumi n'okukosebwa okufaanana naye nga ye sikutuuka kukwe, naye nga nange nkoseddwa kinene nnyo kubanga abantu badde batuuka ne baagala naffe. Batuyisizaamu nnyo amaaso, batuyeyeza, batulumiza. Naye njagala okwebaza nti enamula ya kkooti nayo yatuwadde akamwenyo mwenyo. Era waliwo musajja mukulu omu mutaka mu kibuga Masaka, namusanga ku mulimu gwe nangwa mu kifuba, naŋŋamba oli nnyinza okulwawo okumulaba naye muntuusizeeko okukulisa n'okusiima n'okuyozaayoza okw'enjawulo nti akulike omwoyo. N'abantu abalala bangi batukubidde amasimu ne batuweereza obubaka, naye nyini asobola okumukubira atamutuuka bagafunye bulungi kyekyanca kw'amaanyi mu bantu. Era n'abadde olujejeemu olubadde luteereddwa ku mukama waffe ow'ekitiibwa, muyita mukama wange kuba mukama wange mbyobukulembeze, ate mbaka wange ow'ekitundu, nyendo mukungwe nze mmeya wa division, naye mukama wange mbaka palamenti wanale Mathias Mpuuga. Abadde bataddeko olujejeemu bangi abamu kati ate byabawudde ku matama beekwese amatama ntengo kati etete amatama ki ntengo basiyinza okusama asama nti yabba ne bakutwala mu kkooti yeeta obujuzi wayo kkooti yagetabbanga nauliddeko nti yabba then banyweza kati waliwo ekyatuuseewo, waliwo omuntu omu wanupu nnyo ali gyali basimanyi kyaliko, naye nga si mubaka naye asobola okuba mubaka palamenti. Kati omanyi abatali batalina bifo bya bukulembeze bakola nnyo okusinga ababirimu bo kampeni bazitandika abamu ba kampeni bazitandika dda. Kati yadaayida gyali ng'agenda kukubisa mpapula ndooze ku kwawandika obukiiko bwe bagenda beetera buli omu ng'omuntu ali mu kampeni. Kati naye ng'empapula zaakuba kuliko ekifaananyi kye, kuliko neekya pulezidenti we. Naye amawulire ago bwe gaavaawo empapula ezaaliko ebifaananyi bya pulezidenti n'aziyitayo n'akola empya nga ziriko kifaananyi kye yekka tataddeko pulezidenti. Yagamba ebintu bikyuse era mweraliikirivu kubanga olwokuba ali mu kitundu kyewaffe ateekwa okuba teera mweraliikirivu nnyo. Wiponi badde balina ey'okulwanyisa nti musajja yatwala ssente nga mumenyi bw'amateeka kati wiponi kkooti yagisanyiza. Bantu batuloga nti gundi tayogerwako tanyenyezebwa takola nsobi naye olw'okuba yagaye bintu ono musobya ne ntukomererewo ntumbulize mu ttaka oli mutukuvu. Kati ebintu ebyo bikyamu era abantu njagala okugamba nti ennamula ya kkooti yasanyudde abantu, kyokka ate era kyewuunyisa, ebyewuunyisa tebiggwayo. Ate n'olaba ababaka ba palamenti ng'ate abamu bakyekangabiza nga kyekugambye kubanga ennamula eno yeyongedde sewungu kiki nnyo munnabuddu abadde atya sewungu obantu. Era ng'omukulu oli bwe yayogera nti omutwe guno guliobadamu baasirise bamu banyogoze era tebanyega, naye ababaka nga babiri basatu bana Lutamaguzi, Sewungu, Oshabe negundi yenyini Katembe tantonga kikulembeddemu Sekikubo oyino yesi opportunity we NRM oyo yafunye ne motoka mpya tukubawa kitegedde sebo babifuna mu project yenu Sekikubo yafunye motoka mpya tukuzo yavugo bayajijja wanange simanyi babifuna bulijjo oyo ye wangeri nga siti mwatambulira toza kumwesiga toza kumwesiga ate era wamanyi kikwewunyisa negundi eyali minister for internal affairs ekitiibwa Honorable Sam Kutesa bwe yalinga bakyalwanira obukulembeze mu Ssemba kikwewunyisa ono yalinga minisita ate ow'amaanyi Sam Kutesa nga Sekikubo mubaka wa palamenti
Nyinga sebu Sam Kutesa bwajana abasirikale nga minister. Ne Sam Kutesa nga ina abasirikale. Sikubo. Ne sikubo nga ina abasirikale. Ese bwosewo nga avuga yusi. Ngarine mundu na yayi. Yavuga nga yusi. Ate avuga yusi. Ate ya ya ya. Neka basa kuba kukutana ali no gamba yoni ya baloga. Abatambula ne sewu ne sechikubo mewunya. Naye ate ne sewungu era muogereko. Sewungu manchi tawe yali wa DP. Nyonyonyonyonyo mugezi sewungu. Naye oyafira. Ngageze mwe nalimu. Asewungu yali mwe nalimu. Okay. Era ne DP yali ajiremesa okwegazanya mu lumbe lwa kitaawe. Mukubuzika omugenzi we. Amazi gakulwe yali ali mukubuzika. Twali wonyo kwegazanya kubanga sewungu yali we nalemu nga ebinakolebwa mukuzika kitaawe bya DP bimuyisa bubi. Era teyali mulungi nyo kuludala abana DP. Olwajja mu DP ate. Yasigira kitaawe ne kimya nakisigira. Era babaza. Kati nze bintu mba bikola ne wunya ne ngamba nti ndoze emitima gyabwe ne emyoyo gyabwe tejitegeeza kye bakola musinkana eyo mwekereziya wali ekitovu temunyumya muko nabo mu wiki bampuga ne minisitule wunte wange lwaki tuyekuba amajama vuntu temugira muko tobala wali mwekereziya ekitovu abantu bakusa choyina okumanya nti abantu bakusa omuntu kye kitonde ekizibu ennyo ekitabikula kiri ku mutima tosobola kukimanya kati omuntu musekana ye naye nchanga yagenda kulungira kanyoka koleki okawulire so nguga yabakola ki kubanga sewungu twalabona mawulire bwe bali wa mwami Kyagulanyi sekokas sewungu yomuku basajja abebaza Kyagulanyi ogoba mpuga namugamba sebo president tukwebaza watugobedde omusajja yali etamadda nze gola batyampa kafoko nako nanga leader of opposition kati sebo twedde senyonyi erono sebo tujamuweereza sebo era sebo ndabiranga ddala ibintu byangufu bibalwanya no chempulira kuye nti ekimuluma ku mpuga nti mpuga abasikiriza abasani kidala bikanga ayaka speaker uli mwamu obude na atesa ati na yatesa nnyo ne yaluuza nti oba mpuga bwavao yenga yesewungu asobola okubeeranga omanyi mpuga ekyenjawulo kyayina ng'ogyeko okutesa mu parliament naye omukulu ogwo n'ebikolwa bye buli muntu amulaba nga mukulembezeewe si nyendo mukungwe esobola okuba Masaka yonna gweta Masaka yonna mu Buganda mwonna nene mu Uganda abantu bangi nyo batwala mpuga nga omukulembeze waabwe omuntu asobola okusinziira esironko naye obubaka bwe n'abuweereza mpuga asobola okubutuusa mu parliament ya Uganda so si buli omu kyalaba ne sewungu akiraba naye kati yalowooza nti mpuga bwavaawo ye sewungu asobola okufuuka ekyo n'ebiri bitone ate babikolerera ate oteekamu amagezi oteekamu obugumiikiriza n'okwefiisa nwalomugagumba muyita yesema amutwalaganya amutwala tali luno etaji ekiri bibatawaanya naye oba obunafu bwabakulembeze era omuntu nze mutwala nga omuntu atunuulira kaadi y'ekibiina ng'ekimutwala mu maaso kwawadde enkulu abaamu obwannakigwanyizi era batayamba kibiina kye ekibiina kyo olina okubeera ng'oli wa muzinzi nga kaadi y'ekibiina ekuwerekerako buwerekezi ekujjuliriza bujjuliriza okitegedde woowa ekitiibwa n'ekibiina lw'obeera okiyambi kubanga omanyi empeta oba omukuufu ogw'omuwendo ogwa golodi bw'ogambaza mu bulago bw'embwa oba obw'embizi teguba na muwendo wadde nga golodi oyo ye wa muwendo naye bw'omuteeka mu bulago bw'embizi oba obw'embwa abaana abuuse taba ntakula mu muwendo hati ne kaadi y'ekibiina yeetaaga eteekebwe ku muntu agwanidde era lweneebeera naki n'omuwendo hati abantu abo tebakole naye bakosesa nnyo oyitwa Mathias Mpuuga naye njagala okumukulisa nange nga ndi wano ekisooka bye boogera mu paalamenti nti ate ebyakkooti bya kkooti nendawo n'omukulembeze omu agambe nti amasiga ga gavumenti buli gimu lyetengerera naye ng'ayogera ebyo bwe yali ayingira paalamenti ate kkooti ye yasala omusango nejja omu mu paalamenti ye ne yeesimba mu by election n'ayitamu kati ate waagamba nti essiga eddamuzi terikwatwako bya paalamenti bwe liba lyasobola okujja omuntu mu paalamenti ne limusalira omusango naga nti wangula mu bukyamu ngate yalayira eri aweereza ne limusikayo gwe n'ojja n'ofunamu ekyo
ekyo kujjayo omuntu ndozo obo ino kuwe kiti never father moya wandika nga wandikira wandikira bishop nga mugano teka teke misa eyo kibwa mpugo kwebazanga nti uyu mubi bacho mwebaliza ake misa tena kutisanide father yokatoluza ali kuchibu yala bibino naye nabo abakulu beddini balaba aba bishop bachi bishop oba kugaba balabirizi yonna ne babira ono pastor Somba Serada bo bebakulembera nabo balina bebakulembera mu kiti kyabwe ky'obunaddiini nabo bakulembera bannaddiini abali okumadaala aga wansi abatambuza ekigambo kya Katonda naye bebakulembera nabo bamanyi bebafaanana era ky'ova olaba nti ne mubaweereza kaba mu kereziya oba mu kanisa oba wa oyinza okusanga omu ku baweereza ba Katonda abonerezebwa naye tebakuba tebalangirira naye bakwasisa empisa abantu okusinziira kubanga n'abo abaweereza ba Katonda abawuddwamu ffe abeereere nabo bantu basobya bayitira bakola ki era nabo baakusabiranga basobole Mukama abayambe era naye asobola okwenenya kubanga penitensiya tebeera yabanobokaate tateekeddwa era kumugoba kati ayinzaosalira omuntu omusango ekisooka nze nga muganda ba yali nsobi oli aba akoze ekikolobero tuyinza gaana mumusabira katitumusabira kubanga yakoze ekikolobero tukitandikiddeko ku mugenzi tamale mirundi nti abantu muleke okwesiba ku bunafu bw'abantu wabula mukuliriza amaanyi gaabwe amaanyi ago mugakuliriza n'obunafu buno bujja kuvaawo gwe lwaki muno mukulembeze muno keŋŋamba asobezza nga bw'okyogedde olowooza nti kikwerabiza amaanyi ge gonna gonna gatadde mu buweereza bw'ensi eno okuliriza kino ye kimugobese n'awali Katonda kyolowa nze genti father yeetagana ku suspension kubanga ne mu bayibuli babakkiriza mu bayibuli ojjukira omukyalo ono yesu gwe yataasa nabagamba nti atakikolangako oba yesu yataasa akati gwe father bagamba nti mbuga temumusabira mumisa yakwebaza olowooza nti father oyo simanyi seminary gye yasomeramu beetaaga suspension badde basome buto kati ffe abali ku lusegeabomwekereza benuza bokola ekikolobero booko jajjayo father waawo saabasumba abasumba bekereziya bonna bantu baabwe bebakulembera baba dabiriza bamanya omusobya ate okusobya ayinza n'okuba sebo yabyetonda nga tomanyi azoba yabyetondaabalinabagaba batera okugamba bugira ate ddayo osoma katikisimu kuba kyekitabo ekisokerwako kakati ekyo nga kiwedde fe abali ku lusegerero wekitwa Mathias Mpuugakati mwe bannamasaka omubaka wammwe yejerezeddwa naye ku palamenti nga abuukula nagatumira ekyenangira ekijja kano kyetulinda kiri kimu si kulangirira bulangirizi naye tomanya nange ndowooza nti twetaaga ate okukolayo ate okwebaza Katonda olwekyo tuyetagisa okwebaza Katonda tumwebaze anti no Katonda buli lwotuuka ku buwanguzi bwenkana ki bwakikula ki bwaki okumwebaza kikulu era bw'omwebaza omusaba n'akwongera n'okukwongera kati ndowooza twetaaga ate tuteketekeyo okbannamugino batekesa okwebaza olwokufuna cort bail olabanokusala ababbi ate buli muntu era weewuunyaolinabasingisa gwa bubbi waliwo ebintu ebimu ebikolebwa kyoyita mu kwebaza Katonda era mulimu n'okwekuba mu mutima mulimu okwetonda penitensiya n'okukola ki kubanga kati abakatoliki nga tanasembera ku mmeeza entukuvu olutale ogenda okufuna esakramenti eri erya gundi okusembera okusembezebwa okulya omubiri gwa kristo bw'aba ayina ebikyamu aba yamaze dde okukola ki okubyetonda n'asaba ekisonyiwo kati omuntu yenna agaana emmisa aba wakibogwe naye neddiini aba teyagisoma bulungi kubanga mu ekyo ekikolwa mwayitira okwezza obujja neyeetonda ate bwe yeenenya
ate n'asaba okusonyiyibwa kubanga okwenenya kirala naye n'okusonyiyibwa kirala osobola okwenenya naye nga gwe wasobya tannakusonyiwa naye lumusaba ekisonyiwa kati ebyo byonna bye tusuubira okuddako naye nekino nkirowoozaako omukulu omukulembeze w'ekibiina kyange yava ku nnyonyi ng'ajja alaba social media ezoogera simanya kwa parliamentary exhibition najja n'atuza olukiiko lwamangu nnyo n'asamuninga omuntu deputy president we n'amuwozesa mu speed n'amusalira omusango n'ebibonezo ne bitandika okutambula kimu ku kimu kati nsuubira nti era social media yabituusiza njagalawajja kyemusuubiramu okusookerwako kwe kutandika ate okuvuga okutambuza olutambi ng'aluzza mabega naye yennyini nyini yeenenye kwebyo bye yakola mu kupapirira ono mukulembeze munne amwetondere amuddaabirize waliwo ebbaluwa gye njagala muganda nge eroni ogituweeko awo bbaluwa eno newakubadde abamu ku kitebe kya NUP bagee nti si ntuufu naye njagala nsome ebigambo ebimu nga nzije wa kiti kya muwogo meya mbuli oba gana amagezi Kyagulanyi andigatutte ebbaluwa eno egambibwa nti yavudde wa mwami Kyagulanyi Robert Ssentamu Kyagulanyi nga agiwandiikidde Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Commissioner of Parliament ng'egamba nti reinstatement as deputy president for Buganda region okuzzaako ku kifo ky'obwa deputy president obwa NUP Buganda region egamba nti following the recent court decision which cleared you of any wrongdoing in relation to the service award you received, we have reviewed the circumstances surrounding your suspension from the position of the deputy president for Buganda region. The court's ruling unequivocally affirms your integrity and the validity of the award you received. It is now clear that the suspension imposed on you was based on unfounded allegations of corruption, and I deeply regret the inconveniences and distress that has caused you. With this in mind, I am pleased to officially reinstate you as the Deputy President for Buganda Region of the National Unity Platform, NUP. Your dedication, leadership, and service to our party and the people of Buganda have been exemplary, and we are eager to move forward with you in this pivotal role. I also want to extend my sincere apologies for the suspension and the impact it had on both your professional and personal life. It was never our intention to underestimate your contribution or question your integrity. This experience has been a touching reminder of the importance of ensuring that all actions and decisions within our party are rooted in fairness and transparency. As you resume your duties, please be assured of full support and confidence in your leadership. We are committed to working together to achieve our shared goals and strengthen the impact of our party across all the regions. Thank you for patience, understanding, and unwavering commitment to our cause. I look forward to our continued collaboration and to the positive strides we will make together for the benefit of our party and the people we serve. Kyagulanyi Ssentamu Robert, President. Ekiwandiiko kibaluwa eno nabyambaga nti eri fake sintu naye nze saagala either authenticity yaayo oba yavudde wakyagulanyi basi gye yavudde naye tunula ebigambo amagezi agalimu walowooza nti Kyagulanyi niwakadde nga eri fake oba si ntuufu yandikoseza ebigambo bino n'atereeza ekibiina kye yalibadde obaoli awo ayinza okubika naye ekintu kyonna kyonna kyeyakola kuga engeri gyekyali enkola yakyo yali nkyamu era olwokuba eri yali nkyamu ate nebbaluwa era bw'aba akoze efaanana bwete era nayo nkyamu omanyi empandika y'ebbaluwa eyasuminga too much powers by the president of the party kugamba abitereeze naye ekikyamu kisigala kikyamu tosobola kusanga institution nga gwe institution ngeeyo nga gwe kamala byonna nze nkuteekawo nze nkujjawo nkuteekawo ebyo okuba nabivulumirira ne mukukikola ng'akikola luli ne kati mbasaagala akolebwa ati buga singa Kyagulanyi aba yeekubye mutima bino bye tusomye wano niba nga bye bigambo bya Kyagulanyi
nga akomyo we Chicago jali naga nti muganda wange nedda tuddemu mpugo mwa magezi ki no chemmani nga sinana kumuwa magezi ye muntu ebisere bisingo obungi awuliriza eyefumitiriza era na nasalawo ekiddako nga kye ate yebuuza ekitiwa mpuuga atakwebuuza kakulaba ku TV singa Kyagulanyi aba akomyewo ebigambo bitusomye ku TV mu bbaluwa eno nebyangadda bye bigambo bye naga nti munywanyi nasobya nasalawo bubi nawubisibwa nejja mututereza ekibiina omwamagezi kyaddeyo ateekwa okwebuuza ku bantu bangi ekikolwa ekyo tekyakusangulagange nange sigesigabwomu tuli bangi nnyoate sigali bwokaanti kati muwa amagezi nti yeebuuze ku bantu abakoseddwa naye tuzeeko ki kati ane twebuuzaako tuli bangi kati mubangi nnyo naffe tutuuzeabaupgyebakozesezza abamu nga bagamba nti ensala ya kooti eno bagamba nti ezo kooti za Museveni era mwezi badde zisuubirwa naye ngaate nabo nga mmeya bwagambye nabo badde nga bagende mu kooti ne zibataasa ekiyinza kyogerako ki ate ekigambo ekikyamu ekiri mu Uganda kyebalina okuyiga bannayuganda kigambo opposition kati ekigambo opposition kitegeeza nti mujja na mujja kati opposition kyobakifula kyakukozesa nti anti opposition enakuwakanya ekirungi n'ekibi oyina kiwakanya naye era twebaza katondanedda tikiriyo nakamboli bawangula bebaza nibagamba kooti kalimunabyafuzi yenayena wano oba muwangula tayinza kukkiriza agamba banzibi kooti wegamba nti gowangula agamba kooti ntufu kooti bwesalawo nti oli yawangudde gwebawangudde agamba nti aa kooti esaze sibituufu kali yembeera gye tutambulira mu Uganda yabunanfuusi nze mpuuga ku lwange oba 231 ndowooza tuddamu okulonda awo wano kalungeze gamba kire ekisanya nga kiweddetugenda kironda kyo kiggwe kyo kya pulezidenti Museveni agenda kiwangula tewali mutabaana naye 231 ya mpuuga gwe yabajja tufuneko mwanayinki nga yafuga ku ggwanga muhoozi asooka wumulemu naye gamba tube nga sibya namajeze kyo kirowoozo kyange eno ensiba gyayefugibwamu mwanayinki kubanga mpuuga ebbaga lyemumaze nga mulaba gamba nabamulinyiridde diplomati olaba obukulembeze bwe babuntu bulabu si wakupakuka kuŋoola kugira kikuwalapa gamba nti olabira ddala nga muntu mutuufu nyo naye banamasaka era mbebaza kubanga banuula omuntu omutuufu era bongere okumulabira ddala ssebo neddaffe abakosebwa ekibiina kyaffe kyatukosa n'obukulembeze sebo bwabakosebwa alina kuba laale masaka laale yamaanyi n'abebuuzaako wa tuddeyo tituddayo naye nga zekyemanyi bayinza obutaddayo kubanga oli asalirawo ku masimu mukodomi wange ekintu yakyonoona nagamba wadde wano ekintu yakyonoona ekintu yali akikute bulungi nnyo obuyina bwona bwona singa buli wuwe asalirawo eri waggulu naye kino nakyonoona mufo kyokukyonoonaawo byebyobiyitirakatusayaleerosibituufu gyosinzidde nensonga yono agambye mwami mugalula webale kuweereza nze Sekyanze Henry Nansana West 2B kwendi nnyo abo balina akakundi kaabwe naye tebajja kumalako abo balya tebalina kyebatugamba abo babaani bayogeddeko tabatubuulidde Henry ojja kuddamu ombule baani bobadde oyogerako otangaaze kale messages endala nyinda kuzisoma messagi wandika message yo tugisomeka tunaba kuva wano toninda te nimala kuva ku seeti ate n'ogiweereza mba siyinza kugisoma meya akati tubirabye omusango maze okusalibwa kooti yejereza okibwa mpuuga bakamishonaempuuga yasinga okumanyika ennyo wano kubanga era gwe baali bagalaaye n'abamulwana nabo babbi nabo babbi sekikubomotion yagudde butaka kakati bona balina ebikolobero kubanga tosobola kuleta motion bwetyo
Ate parliament ena buyinza bu sazamu kya greater court. Ogenda bugenze mu court nokola appeal. Magezi gonzo kwa bansambo shabi bano. Era nabalabye se chikubu katubino linge satu okuva court ruling eyo loyajja. Kyenkana ku floor ya parliament buli budda janga aleete ekyo ayagala agezaako okugamba nti ebya kkooti byadde bya kkooti naye ffe twateeka mudda okusaba kwaffe owa speaker motion yaffe egende mu maaso ya censure kakati akireese emirundi mingi nga emirundi giringa esatu lwajja mpale kyasooka naye speaker yamugamba nti tukyali n'obudde tuli mu budde obw'okwanukula kubanga munteekateeka ya paalamenti bw'omala okuteekayo notice ewa speaker ate olinda okwanukulibwa speaker akwanukule kati speaker manyi ajja kumwanukula naye mu kwanukula kwa speaker zikyendowooza nga tanaana kumwanukula sinalaba kwanukula speaker tajja kubanga ayanukula ate aleke kulowooza ku nsala eno eya kkooti kubanga teri ne kkooti teri yokka omanyi amasiga gonna teriri ogamba obwetengereze bw'amasiga weebuli naye ate buli siga lina buli kwatagana naye speaker aba speaker nabaki akiriza motion iyo nga parliament sende mwe mwaziisa naturally aba speaker nabaki oyino kuchimanya nti koti bwe sala buvunanyizwa bwa buli munnansi kikakata ku buli munnansi okutekesa mu nkola ensala ya koti gwo omuntu omwere era buli lwosanganga oyambako obutatekesa kiragiro kya koti oba ensala ya koti mu nkola oba onyomye koti kati ne parliament ekakatibwako okuyamba okuteekesa mu nkola ensala ya kkooti ne executive na buli muntu nebeera poliisi naawe omuntu obwereere wa bulijjo ati nze ndowooza nti speaker ebyo nabajja bitunuulira basobole okwanukula sekikubo ne banne naye nga yo mu nsala eyo n'ebintu byona bitwadde tumanyi bati byogerako bulijjo wanne ku program ez'enjawulo obulwadde buli bumu nti abaka ba parliament babiti bibiri mulimu ababaka ba parliament abategeera bye bakola naye nga bakuusa bye bakola babitegeera naye bakuusa ne bakolamu ebirala babifunemu naye ng'akitegeera nti ono gye ŋŋenze wamugalula ŋŋenze kumulimba naye kituufu nkimanyi naye bwe nnaakozesa ekituufu sijja kufuna naye kamugambe kino asanyuke ampe kyampa abo we bali kyokka eriyo n'ababaka ba parliament nga bambi bakibogwe nnyo tebamanyi na bigenda mu maaso kati abakuusa abategeera kye bakola naye mu bukuusa bakozesa bali ab'ekibogwe ababuguyavu ne bayisaawo ebyaopposition ena attorney general waabwe yawabula ne batamuwulirizakimana gavumenti attorney general okuwabula n'ogaana okoza attorney general kakati abakugasa ki bannayuganda abadde batwala ekintu ekyo nti owekibwa mpuuga ne bakamishona babba ssente beegabira oba amagezi singa tuva wano kati amagezi gempa abantu baffe bategeere kino nti buli muntu waakola wewava empeera ye era empeera gy'ofuna esinziira ku ddaala lyoliko bw'obeera musomesa wa pulayimale singa bajeti ya pulayimale sukuulu yo ya miliyoni 5 etaamu bwe baba banaakuwa akasiimu basobola okusalawo ne bakugulira omufaliso gwa 20,000 kubanga basinziira kuwa ekyo kyolina era ali mu kampuni erina bajeti nga yabukadde 10 bwe baba bakuwa akasiimu basobola okugulira pikipiki bokisa ya 5,000,000 n'omubaka wa paalamenti ali mu paalamenti nga bajeti yayo ndowooza ekola ebitundu oba biwera 2% of the national budget era bwe baba baweera omuntu akasiimu kasobola okwenkana katyo nekaweza n'emiliyoni ebimeka 5 kati abantu baseeke kuwulira 5,000,000 balabe begeraageranye omusomesa pulaen nze kakati jo bano ebadde basima bampadde mufaliso wa 20,000,000 oli afuna obukadde 5 okola mu pulayimale sukuulu ya bajeti ya 5,000,000 tamu era ekyo kyo kikugwanira abantu baleke kuzimba mitima ng'omuntu alina kyafunye ate ng'akifunye mu butuufu kati abantu bafube okulabika nga ebitiibwa byaba ekitiibwa kya munno tokiseimulizaako ttoomi era akusinga akkiriza nti onansinga genda omuliraane omwebuuzeeko beeko by'omugjaku
na ye tolwanira kumusanyawo nekirala nti obusobozi bw'abannaffe tubweyambe tubugatte n'obwaffe obunafu bwange bwe nkozesa amaanyigo gajja kubikka obunafu bwange tugende maaso eri opposition yabagala okukyusa eggwanga lino eggwanga terijja kukyusibwa na kwevuganya feffe nyine abagala okukyusa eggwanga wabula tugatte amaanyi gaffe tulage bali bye tuvuganya nti eno ye alternative government yaffe tuyanza meya oli fananya awo Honorable Joyce Baagala Ntwatwa ye mbaka waffe wa parliament akiika wali emitiyano mbaka omukyala owa mitiyana Honorable Joyce Baagala Ntwatwa namulabye olunaku lweggulo yawadde ebibiina capital ate abakozi yawadde ebibiina capital ebibiina yasinkanya abantu ab'enjawulo n'abagamba nti mugende mukole emirimu ndaba bakuŋŋanyiza n'abawa n'ebyokwesiba ku mitwe naga nti mugende muweereze twagala nnyo okwebaza Honorable Joyce Baagala Ntwatwa olw'obuweereza obwo bwewakoze mitiyana district iwa mitiyana district iwa foyo sebo twamulonda omubaka mukozi nnyo kale nga tuva wano meseji ndaba zijja nayo obudde tebusobola tumazaako Reverend Samuel Muonge ono yakula ekitongole ekyebyenjiri na mirembe oyo mmanyi nyo muzukulu wa jijja nsaba muganda wo nyo era mwagala nyo era sebo wadde wali na mirembe wali ne banjulo wechi wa mpuge kanisa ne kubendulu ako kubayinira ne waganda ati tujaze kubajo ne ngama Reverend Muonge gwa chikulembedde mwecho but Reverend Samuel Muonge akulisho kibusenje wali na mirembe diocese agambye nti kwetulinyo mwe balubweleza bananga banadumu TV mwe baleddala nafe tulimukunganya wano obuyambi obuge enda erusaze erusanja kitezi agenda tulimukunganya buyambi bugende erusanja kitezi bishop right reverend Moses Banja yandagidde tukunganye obuyambi tuyamba abantu era tulimukunganya no commission department kale mugalaga abantu bagiba leete tugende tuyamba abantu kale reverend Samuel Muonge sebo webale buweereza obwo era tulabire nnyo ne bishop Moses Banja mugenti kale yebali ddala